Atumatu ebya mukuru jeno Salim Saleh Okulya omusimbi gw'abantu essaawa zino buli omu kyayogerako oba omusimbi ogwa saving ogwa NSSF byeyongedde okulanda bwino omupya azuuse ku PROJOURN media songa ziba za mawulire nayo kujjukizaamu Sheikh Mukisa yewa yokuyamba okulombera edduwa nawe okijjemu enjawulo ebizibu byonna ebiba biganye ate mwatu mu contacting ajja kuba akolako bulungi nnyo ddala gwe ali ni Jordan Ekata Oman Saudi Arabia Bahrain na yonna gy'osinzira Abu Dhabi ate naffe ne tukwebaza okubanga ensonga za mawulire ozikwasizza maanyi okubanga banga ogafuna bulungi nnyo wano ku PROJOURN media na yenga mwatu ensonga zeyongedde okwata wansi wo ne waguru ensonga z'omukulu jeno Salim Saleh oluvannyuma ate olw'abantu okuteekawo embeera n'obunkenke no complaininga nti abagala kumanya oba omusimbi gwabwe gwe babasala buli mwezi naddala abamu abali ku mirimu egy'enjawulo omusimbi guno gwe babasala ogwa saving NSSF gwesiba etwala abantu bangi twalabye omukulu yeekolera eggulo yakuleetedde bwino ku nsonga z'omukulu Saleh okubanga yali mitambo gy'okuba nti omusimbi guno alabika yazze agwezibika era nga bwino alaga nti okusinziira ku Minister of Gender Temwatu yasookedde bwe babadde bamubuuza ku reports ez'enjawulo ezikwata ne NSSF omukulu ono ate yagambye ndi eno kapeeka ngezaako okusisinkana omukulu jeno Salim Saleh asobole okubanga ate mwatu ampa report entuufu ekintu ate bannayuganda kye beewuunyizza ne bagamba nti ate Minister of Gender akolagana atya ne jeno Salim Saleh ku nsonga z'omusimbi gwaffe gwe tuzze tutereka nga bino ebibiri tebikwatagana abantu ne babyanguya mu bwangu n'embiro likirabika omusimbi ate mwatu ono minisita yali yakusalirawo ddala guwenga jeno Salim Saleh abantu gwe baba basonze ekyovalaba nti ate mwatu omusimbi omukulu ono gwayina muyitirivu ate gweyongera ddala buli lukya okutokomoka naye ng'essaawa zino abantu obusungu bungi buli omu yeebuuza sente zange ze bansevingira mu NSSF ziri seefu oba nedda PROJOURN media live updates liking commenting and subscribing.